nagamba atasobola mufumbiro muka mufumbiro vaamu nga bukyayi tetunnakuma blood wagulabye muganda wange Dumba yaddawa ebyo ebyokwemoolamoola bya short term yali yeemoola agasombwa dda mu music abayimbi bennyini bamuloopa yayitawo Dumba kyeki we yaseererera Dumba yali w'amaanyi yali w'amaanyi ki olina otegedde gwenjogerako mumanyi ono we South Africa ateeka we Canada ateeka wano Munyarwanda agenda akole komedi we Rwanda bannayuganda bakoowa ebyo bintu biri short term ng'odda buluyimba weemoolamoola gaso nti otudde mu mmotoka for how long kyekyamugoba anti for how long people will overview bakulabye babirabye what is new kutula mu mmotoka n'oteekawo n'akasanirizo n'otandika okugomozoola agaso can that go long kusendeza babloga kwali ng'abeerako atya oyo buloga publicity kiki waliwo abantu abazze ne badduka mujubiza abantu kati publicity akola kyokudda ddangamu ebintu ebitategerekeka neyeyogeza muntu n'amulikodinga afune views buli amuggyeko ka video kasita baggwayo nga muganda wange fresh daddy oba fresh daddy naye yajjaawo n'agira n'adduka oyo ne fresh daddy yemutegeera nti omwana we we yayimba n'abuguma najja n'aba n'omwana we bombi ne bagwa n'omwana we bba yakoze akayimba mbu bino ebisanyusa abayaaye waliwo akaliko Lagadi yabeerawo nnyo ne bashanks vividinga era y'abalagadi yagenda bweru era olaba era ya Lagadi mwalimu Sematimba mwalimu ono wa Fenoni ya Steve Gini mwalimu balimi taxi Lagadi ng'ekyakabi ku time eyo genda wa bweru tobola ne balastalobu baba ne bagende wa ebweru bakukuli bonna buli yagenda ebweru yafa buki bagenda okudda nga bakamyoni bakudyetinze commotion Lagadi ng'ate yiye ebiseera ebyo wa muntu wa mamotoka ga masaali talina budde bwesikaki sika kati bano bo ne bakulyetinga commotion yagenda okusettlinga down na Uganda emanyi kamyoni bebekulu buduwayi ne bafigo ne babanyigira omubonna bonna abasajja ekisenge nga bakisiba nnyo be something bo bakyagala Lagadi ng'anoonyamu ssente kugenda bano nga bakyagala legacy wise okiwulira ne Museveni bali ba president abajja ne bafugangamu obwezi babinayita nga banoonyamu just title Museveni najja n'asiba akasenga ye kyayagala legacy etegeera n'okutransforming ensi kyaliko kyakoze kati Kenzo yakakuba teyakakuba Kenzo kamulema kuba ali very simplistic anti era egwa utoyinza kufuga bantu ate okulyetinga atmosphere efuga abantu olina okuba nga gango olina kyoliko kyezigoberera Kenzo tanywa mwenge Kenzo tanywa njaga tanywa sigara tagaya muddo kati otoyinza bana ganga ogibeezaawo otya olina okuba na activity ereeta abantu okuba naki good life yabirina ebyo good life yabirina naye ng'ate abasajja balina ebintu bye baali batuddeko good life yali tekoze okitegeere bonna baali balituukinze ku maka n'abakyala kati good life ate nga balabika ng'abavubuka okitegeera bali mu kusaaga baatekawo competition ya music naye tebaatekawo competition mu personality nti Bebo oyinza omulabako wali mu suuti Bobi Wine okitegeera Chameleone baali balina bonna abakyala bawasizza balina amaka kati radio basigala mu picture y'abavubuka for long okitegeera despite having good what music yes kati ba Kid Fox bano abaaliwo mu Chameleone awo kyekyabalema okuyingiramu baali bayimba buyimbi nga balina good music naye nga tebabaze kiwanvu nga wetuli kati mu blogging ti bantu bangi akola video naye neyita ki naye nga tamanyi kyetuliko foundation gyetuliko emitwalo ameka asatu yamala googera bwogezi kati bwe tuli mu kukola foundation kugina emitwalo ameka asatu mbere president emyaka 4 nene ekiddaka olumale embitereeze beerondenga oyagala soka bakwatamu nena kubanga najatereza constitution emirala ja transition omukuta bamalaga mugaba faro yes kati ngenda bba nena gino ejampewa president okubaza yamulaba nedita proposal ena mbalirire ntegeere blogging structure wise
then nzirekeena ejja transformation yobakwasa awo batandika okwelonda omwaka gumugumu. Latifu agamba ekintu akitadde. Latifu teyazeeko kwekyo ekifo. Latifu yavaamu luli mwezi guli. Yes. Ati yalinze muwa kadi yakomawo blocking a kamiliyoni. Yes, blocking a kamiliyoni. Kubanga Mohamed Nsereko menta wadde muto menta wa politician abakola ki abasinga bamuyita nabwa gwe Nsereko yayita Latif nabwa gwe Nsereko gwe Latif oyino tegeera nti mu Uganda percentage y'abasiraamu ntono kati ebifo bye tulinamu dominance biki bitono totuleetera ntalo between Muslims zisaawa zino Elias Sereka abatuuza ne bamutwale wannakibi otyo Voice of Wisdom n'amugamba waliwo ekifo kya East African ki legislature kya Yala otyo kakati nga lona taliswa mukasambidde ekyavuddemu naye nga tannamanyi bagenda mwendo osinga Sereka amugamba nkuwaggala nti tugenda kukola ki kwendo osinga obadde imamu wa parliament tukumanyi mugenda tuleetera okudda mu kweyuzayuza ate opponent nekifo nakifuna now Latifu n'agenda n'addayo ekawempe nga bw'alinda awulire oba bamaze omukakasa ku kifo kya Yala kati awo n'addayo wasegirinyako ke wamulaba kakati bagenda olaba nga Nuupu erina okuwandiika bameeya bagenda olaba nga kamiliyoni bateesezza naye ennaku eziwera ne bazaake bagende yeesimbe wa Emitiyana bazaake bamuyita bamu ng'avaayo kamiliyoni abanga akkiriza ate pulesa y'abantu emuganda okiwulira naw bw'asigalawo Nuupu eraba ng'ate ejja kuba nga terina muntu terina reason gyewa bantu ku kaadi yayo kwani ku kamiliyoni Nuupu bayita Ssebaggala again nga olwo bakonfaminze ekifo kya Yala bamugala kati ekifo kya Yala confirmed ve Kawempe jangu okomewo mu vetting tujjemu kamiliyoni n'akomawo n'amala okublockinga kamiliyoni n'alizayininga sittima eyo sittima muganda yange esimanyikanisa toyinza kugamba nosooka ofuna kaadi y'abanno noblocking omusajja abadde ajagala afiirawo bapolitician nayo tebamanyi balinga baddusi ba misinde Abanakenya bwe bajja mu marathoni bano abasatu boolaba abasooka kwano wano n'owookusatu gwolaba emabega w'Abanakenya nga badduka marathoni ono owookusatu emabega y'aba alina okuwangula meddo bano bakiipinga kifo bw'abadda mu maaso be ne bablocking abava eno basukubwa ekiteeyo tteeke gye bakozesa ne mu politics ekola kakati ye yakomyewo Latifu ng'akimanyi tugenda kustopinga omanyi lwaki koyina otegeera nti gyakomyewo mu stopinga nti wemuba muvuganya abantu babiri n'ompangula n'omala n'oboyinga down ki automatic nti mba nkola ki temwetaaga vetting mupya naye era Nuupu ekugambye eyise bakandidate abalala ekitegeeza eyagala kooya kamiliyoni frustrate him anti akomewo ate akimaki mu vetting process bagambe nti katulinawo kamiliyoni abalala bakole ki bajje kabeka kamiliyoni yamaze vetting tiimu yemu ebibuzo byebimu kati ataddayo kukola ki yes naye kati bakulaga nti tetukutrustinga nenga ne wenandibadde nze nyinza owa kamiliyoni kaadi y'ekintu kisobola ate kamiliyoni otegeera ddi nti alinaawo his loyalty he must learn to be loyal show it to people tobeera aganaagakyukira ku principle golaba wanenya Lukwago buli muntu abadde amulaba nti aludde nga ye agoberera activity zaki zFDC era bwe yatuukira osala buli muntu ng'alaba ye Lukwago omutima gwe gulingi beera ku principle teri ayinzaga nti Lukwago so kamiliyoni from day one yandibadde ku
yandibadde yonna kyonna kyalingako naye bannayuganda bateekemu nti oli principled osobola okinywererako okiwulira kati teri bantu bakakasa kamiliyoni wawaali ne bafaanire bennyini bamutya buti okitegedde Bobi Wine ye yakuliyetinga ne Bebe Cool kyera kyebakubira kamiliyoni mu ebisiru ekigwo kamiliyoni yabakuba nnyo laga n'ataconcentratinga ku basics kati okusobola bo baagala ne baconcentratinga ku ki kulongota mu basics yeki famire ne basiba famire abasajja bawaka baagala abakyala babawe biki awo kamiliyoni ate n'azoganya nti yakubye simanyi ye ne sipapa ate ddani era mutute ku TV awo image mu bannayuganda ekola ki era babuuza ku best couple olaba ez'omwaka eya kamiliyoni baginyigawo bunyezi nengera baba bali ku Bebe ne Bobby okitegedde ye Bebe Cool muzannyi so kamiliyoni kuva ddanga ebintu bye biri gundi yali talented nnyo nga talina budde bu concentrating ku biki ku birala but Bebe ne Bobi Wine they needed other things to support their stardom at a time nikibayambira yate nti after a long time these are family well entrenched gentlemen at home kati kamiliyoni ate nekyesanga ngere iweye matanka family ye dagadaga nti nate simanyi yakubya omukazi kati yeri mu America teriiwo okitegedde era babayita kati ku function era aba old manity out kubanga bedajja kujja ne yes Latif okuva mu kintu kitegeeza kitegeeza ko yalonze bubi kitegeeza Nuupu teyagala kubuulira abantu bayo nga weetaaba buli ku delegates conference ne bamala ojinyiga nti yatunda pato omukulu najjayo ka video clip you not feeding a party. Why are you hiding party such personal property? Why are you hiding party information? Why are you hiding it? Nebamalo kugamba nti no party wajitutu wajigula no yokojeyo ka clip. Are you hiding it from the people of Nuupu? One, oyinotegere ekyokubiri intino Nuupu ekkiriza ebyobufuzi mpya novice kigambo kya Lufalansa kiva mu new person ekkiriza eri mu alliance okiwulira ekulimba bino ebintu ebirala ekola ki this is why Numbers was in Nuupu but went n'abeera ku kulayira kwa Lukwago ngera agenda muwa ki support. This is why Numbers day one yagamba ye tagenda kuwagira bakandidate ba Nuupu agenda sigala nga wagira Bassemujju Nganda bakasibante irrespective of waje bakola ki gye bali kitegeezo politics wane Kampala abamuli mu parliament bayinamu committee zaabwe engeri gye beera bali regardless gwe bwowagira kyobalaba nti Latifu Nsereko we yayogedde naye yategedde bayina engeri gye beera bamu ebiki endala kati Bobi Wine yetayagala kubuulira abaana mazima naye nga yebajjamu hope buli wali owa DP meeting gye walaba ne Bobi Wine wa Besigye bakkaanya ne Mao naye ne bakola ki omuntu wali stronger kati kyobola nti Nuupu temugera bana candidate against Lutamaguzi di kati koti wategera nga lwaki Lutamaguzi addayo ku Facebook ku TV n'agamba Bobi Wine nga tambala wadde kakofiira tagenda mu meeting talina de meeting nani yali akuliyetinga ground mubeere nga temukyayinza teekalayo muki muntu nenga siwa kibiina kya nenga ayagala Lutamaguzi si wa Nuupu era yasala agikozesezza obagema okitegeera gwe tuula ku TV bawaane bagambe nti oli nabo yes prepare the ground kati ground ya Nakaseke ojijjako Lutamaguzi whether Bobi Wine comes or not Lutamaguzi will what kati Lutamaguzi yategera nti ekisinga obukulu si kwesiba ku Bobi Wine kati abazinga wafunidde obuki obuzibu nti okubeera ng'oyitako Bobi Wine alina okujja gy'okola ki gy'oli naye nga waliwo abakuliyetize erinnya lyawe ku Bobi Wine nga tebakyamwetaaga ne bw'atajja so olina kukola ki teweesiba nnyo ku Bobi weesibe ku principle za Nuupu nga Lutamaguzi kajja ne kagamba ko kakimanyi bwe kinaabeera ne kajja ne kakola ki ne kakugamba Bobi Wine Bobi Wine ngenda owagira kubanga kakimanye ekammenge waako Mao tatunda prepare the ground n'akozesa
Nope naye sigala mu pato yo atoberenga omuntu ali principal. The people of Nope regulate Lutamaguzi akozesa Nope yaffe yes in proxy toberina nje na beri nanyi wali olabye ko Lutamaguzi mu kintu kya Nope wali omulabye kamocha yayina time gye bamuwa ku TV emumala. Ugandans watch TV. That is why Isman popular than all bloggers. Mbera ku TV all the time, even tomorrow. Yeah. Yes. So Lutamaguzi akozesa audience no. Yegadinga ground kati yabagema. Ne muleta candidate abanopu ku Lutamaguzi agwa. Kandi okitegedde. Kati Chameleone kikyalina okola kati. Kubeera independent. Okitegera ne wano I would advise Bobi Wine ku Chameleone kuwandiragidde maturity Bobi Wine etya omusajja tetumwesiga anti naye kati omuntu wakubira essimu gwe nga principal ino okukwata emirundi kati missed calls ziri 5 tokwata kyabaddewo ekiti Bobi Wine nabadde ne Jack Stars Bobi Wine akubira Jack namugamba pa ku namba yani ya Chameleone kalibyakiyaye kati yamusabye ya Chameleone togambe ebbanga na Bobi Wine yali wayinza osabe namba ya Bobi Wine ya Chameleone buza nubi omusajja ali talina namba ya Chameleone anti kyekyo kategeeza tamubala takyali obusabustance byakwasaganya tekite obutabira namba tekite please enamba yange edimeza yagiine nepenga ayina enamba wadde nga tagikubako edimeza yaginsabye agiina abalimba kakati Chameleone ebyo byonna n'okusaba Jackson namba ya Chameleone disrespect. Yes, Chameleone olina okuba olina namba ya Bobi Wine ne Bebe agirina. Is it a must? Yes, agirina. Okiwulira agirina kati omuntu okulaga takumayingira tekikakatako kubeera na namba ya Penge tekimukakatako kubeera na namba anti agirina amayinawo jijja nga tabuuze Jackson. Yes, agirina yagiyita togaba tebakola yes bavulunze Chameleone ne bayiwa wali bamumanyi nti kati Chameleone yakoze statement akyatidde envulunga abadde alina okuba ne press yazze agikoze akyatidde kubanga yayise bamuyiyeranka Allah tebayeza Chameleone abadde akagenda ku office emirundi ebiri nga bamuggalira ebweru ne gayitamu n'amala ne bamumakadi ne gayitamu ate eyamuwangudde n'avaamu era ne bongera ne bagimumma kati akyali ku internet yetegera event after event evaluation nalabye sebo bakubuuza ekisooka oyagala Bobi Wine ability yo gyeri etya okwagala Bobi Wine kugira wa olina okuba ng'omwagala how like byomubadde okola like biraga nti omusajja amwagala like mbadde oba anze ndi mu Nuupu ngenda wagira fulaga beera wa Nuupu Chameleone yes mugamba bamumbye gundi naye omuntu abuuza musitwago akoze ki mubadde mwagala akole ki ayina ennyimba bbiri eteri kiyiwa mayinja ng'ekyo ennyimba bbiri azikubye omuyaga mubaaliwa yamuteekamu akubye ennyimba baaliwa waliwulira baaliwa waddi wa mwaka mwali emyezi ebiri kati alinayo Kyagulanyi Koona Chameleone okola olulimi mwamuyeranka era Palaso Wizo Governance simanyi diziza banyi Palaso Wizo diziza Governor Melody tebamanyi muntu yayiye mayinja ga mukama waabwe tudde kati okwalaani Latif ne Chameleone batwagala kuwadawada ku lukwago ani gwe twandifronti anti mwaleeta topic embi nti tetukkiriza mbakadde aluddewo bagende kati ate okujjawo olukwago weetaaga mukadde kitegeeza gwoli gwe mulimba kutidde omuntu amaze emyaka 25 mu palamenti yajja ayina emeka musomesa mwazinyi ku palamenti talina kyakoze kyamaanyi mwazinyi ekintu kyemwekwekamu nti bwe tuba twagala kugoba bakadde tetufrontinga bakadde tekyabalemye namboze muto
mutona mboze izisebagala oli alwadde ekibumba agisebagala muto. Are you still on that principle yabato? Mwajibuddeko dda kuba abato baliwa tulage ku mubiru tulage ku bavubuka ade bepankapanka wonna tulage ba Jackster nti muli so ne Bobi Wine akkiriza nti okufuga ensi is not basically age, it's ideology. Yes, baliwa. So Aisha Kabanda abadde RCC mu Kampala mugamba tutwala Museveni ne banne. Aisha Kabanda abadde RDC n'abeera RCC kati ye bamufulumya wali olujjuliro najja n'abejjagalira muno be bakulu si mukulu omukulu yabujjawa. Come with oversummed importance then occupy space bana mufulumye kati awo ogambira mbu omunaawangula akalulu mujja kujja ffe tujja okujja tuyigirize president olyaffe okuliisa fooko ne wuma. So kati Chameleone yabadde teke nnungi omugoba oba kyabadde kikyamu. One, as a party bwe mbanga mutunulidde character ya Chameleone okuwangula Kampala, my advice would be Sege Chameleone mwamugamba dati tugende ku district level tugende mu constituency wabazisala akawempe simanyi Nakawa West. Chameleone yo popularity nyangwe yo gajalinga mu constituency. Kampala as a mayor, it's a big step. Jota inza just kutwala abuza bamabike yegeza mu Lukwago yafuna obululu enkubi nnya mabike. So Chameleone yakola enzo binga y'omuntu ye yagana owuliriza tu yagendera ku ego ti Bobi Wine waba atutte bucha president ekyemu pikindi wala n'agwa mwala awo wali then waliwo public perception eriwa nti Chameleone ayimbidde emyaka 2 alina fan base ki nene era naye etaninga nti vota kati waliwo okukabala obubi nti mwandi mulese nazoganya naye kakati mwakoze inflicting wounds ku bafanizi be abalabanga mwamuyiya amayinja bamuyiye. Waliwo yangambye wanuupo nangamba nti ekyokujjamu Chameleone akakodyo kabadde wegati Bobi Wine yagenda kuba president ate kiri mu laikiri ayinza obutakola ki kakati siraikire tagenda yita muri yagambi kimaleyo palugwe kigambo nti kirira iraikire tagenda yita mulira si ebyo birino okuba tomanyi ntegeka za Mungu nenga watutogera omusajja kiyagamba ati ulira yaga obate bajagamba kasawa kyogeddewo nze kakikuogerere omusajja yagambe nti engeri gyekiri nti Bobi Wine tagenda yita kati tukoze tutya mbu Chameleone bagadde mukuba ncungwa mbu Bobi watayitamu ate okubwe MP eri mu constituency naye abatadda isibo kiri abasigala kuba meya obanga so Bobi Wine singa yajja kubwa meya nasooka atayiza obwa meya then nakuba step nakubirawo nalumba Museveni kati Chameleone yategedde mbu Chameleone jukira jibabadde enkola yaabwe mu music Chameleone wali obwa meya ate yenge erimu asudde egundi ekyaddono ate ne wana asudde mbu wabaawo embeera yaba Chameleone we bagamba ekyo kyonna twasuminge kale byonna naye kituufu kiri nti Chameleone bayogera naye from beginning agende ye contesting ewasooka Nakawa. Yes. Kakati Chameleone yajja n'atiisatiisa abapolitician bennyini awo Bobi Wine nga mu 2019 wabadde n'omuliro okiwulira kati Chameleone agamba Balukwago nti omusajja oyo mumulaba ti yeepimye mu Museveni nti alaga amaanyi ge naye agenda tutuuka ku tayimu agde simbe mu bwa meeya kati Lukwago kyamutiisa nnyo ku eyo ki tayimu nalaba kumanyi Bobi ge yayina nga Chameleone yakaba omuki omutuufu kati Chameleone n'agamba kangende ku bwa meeya mbenga mugambe wano tokola ki tosobola kati Chameleone gwe kutula mu kifo kyaki kya meeya kuba Chameleone yalina belief nti Bobi Wine apimyemu mu kya president nga naye akimanya agenda kuteeka abantu ku bunkenko amalaga musajja akatusoka ku kino ekiwambe ekiki ekibuga Lukwago teyandikuttemu kati awo Chameleone nayimirirawo nga sitambulingi ki
block nga tayagala Bobi Wine senga wa president w'Omulema nga yali tayagala atafuna n'opportunity y'okwesimba ku bwaki ku bwa meya kuba Chameleone yalina dream y'okwesimba ku bwa meya mu 2004 Chameleone yakirowoozaako ate awo n'amenyeka amagulu ate awo baddanga alina okukompitinga so Chameleone okujja kuba meya naye alina yali abaze kitiibwa ti Bobi Wine tafuukirawo pulezidenti ebyokusaaga ate n'ekirala public perception nti kale waba yeeyise pulezidenti ne Chameleone atambulireko ekyaloodi maki Lodi Mayanja era kati Chameleone ekyo bamuyita Lodi ani meya ate teri kibi kusiba ku taito gy'otannafuna ofiirawo kati Chameleone ayikyenza ovaamu takyavaamu anti ngewewuna nti no Dr. Chameleone kati bamuyita Lodi ki Lodi meya Lukwago bino byonna ebiriwo ya abyogerako ki bimwongedde bantu mukkiririzaamu nti Lukwago yekka ali credible bimunyumira tabawongera bbawa budde teri kinyumira Lukwago nga campaign zino because these are the only campaigns atalina kwogera alina pressure golaba ayogera ki tewali amutadde ku pressure tewali because the public is in his hands buli kyokola ye Lukwago atunudde buki kuba tetunnaleeta muntu ajja mu kitiibwa kya meeya kanebaka yes Kampala perception abantu bakyabirivinga aliwa meeya ki toyinza kuŋŋamba nti ku bonna abeesimbyewo tewali alina kitiibwa kya meeya perception yes Lukwago ajje Chameleone ajje Latif ajje olabe obuuza abantu ani meeya balina n'akantu omuloodi waali alina n'ettaamu zaakola ne zitrendinga mujooga nnyo abantu bamutwala nti ye mulwanyi lulovulo teekawo perception wiki perception bana bangi balina Sematimba kyekyamukubya akaki akalulu kijje kikubya abantu abalala ate Kampala y'abasiraamu ba bizinesi tebaagala kuta Lukwago looya kati nupo egenda kukola etya tegenda leeta Burundi tegenda leeta abantu bagire mala budde twala banne bayo mu examination nominating ani who are you okozesa magezi kiggwa ku ngati vaamu bagambye Chameleone tali export tobalaba obusiwe boga Chameleone has been all over the world exposure cannot be taken away from Chameleone if exposure is a person Chameleone exposure must be his middle name bakuma mu East Africa balimba kati babyeganye nenge byonna byalitawo tebikola ki tebirina nsa one omuntu mutowetaga nebyo byonna criterias yes bantaddewo cushion 2 mwezi 25 yes omuntu agenda okuba meya wa Kampala omubuuza biki ku executive nti simanyi budiini ki how does it matter mubuuze what is your plan mukitegeera teekawo abasajja bamanyi ekibuga urban planning teekawo ba business teekawo abantu bajje bawulire abayi ba stakeholder mu kibuga bakuwulire ku policy z'ogenda okukola ki okukozesa gwazenga Mr. Solution what is the solution of drainage what is the solution of traffic what is the solution of hotels music discotheques okiwulira kabiddemu naye abamubuuza olinga abakubamu ebituli obuuzaani ova nakaseko nakasiisiranga ombuuza ku kibuga wasoma ki omanya abani planning who are you to ask him wali weesimbyewo tewali ebyo ebibiina eyo komiti agikkiririzamu tewali in which country dino kusenyonyi navayo n'alimba ensi mbu we sent teams all over the country muzikole survey abantu banupu sibategeera kakati nze isimasooka nenkubuuza tiimu wemba neesimbyewo ekawempe tiimu endage ku sample yagikola etya oli yagambye bwate tetwabuuza everybody okay kati watyanga be mwabuuza siwe nina support how do I know fetuba tukusobola okubanga oli connected mwabadde kyotegeeza nupu mwakondakitinze gundi census mwakoze census mukulu alaga wantu nedda temwakoze census temwakoze election ki polls election polls temwakoze survey mwakoze ki is that research nganzo nzijamu era senga ndiwo nupu senga nageze develop electoral commission mu court ngolopa mbalopa onzijemu otya wakozesa how did you sample people kunzijamu tisiri popular
Yes. How? Tugende Makindye ne tuyingira kalenda tubuuza omu ku omu. Tufuna abantu abo. Tubuulire timu tulage timu yagenda Makindye. When did you dispatch of these teams? Kubanga oba tolina capacity kola party primaries. Toyinza kuba na capacity tuma abantu mu ggwanga mwabajjawa. Mulina abantu bameka. Alimba ne lwakuba muli galibo temulina questions. Nje nyiza obuuza Ssenyonyi. Bw'oba olina capacity etuma teams mu ggwanga zigenze zikole political sampling ofunireko engeri gy'ovetting abantu. Kitegeeza osobola okuholdinga party primaries. Why are we into vetting? Oyinza otogamba omuntu agenda okwesimbawo nti omuntu atagenda kwesimbawo atudde ku committee nti naakusalirawo nti toli popular. How? Mulira abali ku committee bogus nensi oyo temuli. Kamenyo yagambye atya? Omuntu eyali ku committee ku vetting committee yennyini yali kuwero sikansala siri Kamenyo ko yageze kati kadi yagiwadde kati Kamenyo agende kusaba Bobi Wine waliwo kye tuyita miscarriage dead on arrival kukiwulira kyemugendako Faruku mugenda ku dead on arrival nupu gyegendako bano abaana bafiira mu magulu musanyi teyasobodde omutwe gwetu maama we yamutuze kyemuliko nze kubuulidde mutowulirako omuntu nti omukazi omwana yalemedde magulu yiminuupu dead on arrival nupu eri mukuzaalibwa egenda fiira mu magulu kugambye omutwe bagenda kugutukiramu gwawedde. Yes, what type of a party gets a committee to vet its people? Masembe yangambye gundi we gwe yesimbyewo naye ate yaleetera emmere abali kaki. Corruption mentality kati anayitamu ata mukaaku eyalinga yakoze diiru ya pata okwegatta ate nga yesimbye mu lubaga kyekiri abakakiiko bennyini baagala ebiki ebifo oyo Aisha Kabanda agala kwesimba apigi. So we receive that you in the party, in the committee. Kati ebyo byonna byakisiru abali ku committee bandi badde batya ye mukikola muti ewammwe eyo party primary yachobola ziri bulade oziraba wacho oziraba bwotyo abantu bamanye engeri gye balina okugendamu mu competition. Tosobola bali mitinga ku ka committee nti twasindika mwabasindikawa tuweeyo ku kifaananyi nga committee eri e Masaka enoonya kubanga tulina districts sub county ebyalo byokka 600 tetulina capacity temwina alimba blood de lying emotoka ziriwa broke zigenda mu constituency ziriwa kubanga wowe yogera bwotyo kitegeeza nupu eina convoy cars ekiwulira ezituuka mu 5 to traverse a country teziriwo tu abantu bennyini baliwa okedde kati fleet eriwe yagende Koboko Yumbe Manafa Kasese Kisoro Wakiso Butete Lusherere Lutungamo baliwa odongo tona mulabya mubuuza ku front bale ku front mugambo waileta gondi gwomanyeyo leta representative mwerimbe omu northern region bakube ebifaananyi ne bakwata umbrella Bobi Wine aposting ati Kapuchola simanya ajumani limba abantu bo omusajja bakubuuza spokesperson wa party yogerayo mu Northern Uganda omuntu yapikinze MP cards ngagenda kwesima ku party yabo angazi nti no play everywhere kale muleka tumala anti tukuwadde sample nyangu Faruku tubuulire ku team andi era senga ndi mu nupu nandibuuza Joel Ssenyonyi I want to know for bantu bali bameka be mwasindika pa district tutegeere abantu yes tuwa ne ku portion ya sampling mwagikola mutya ndiweka wempe so akakiiko kafu from beginning tekaina capacity omuntu oyo yennyini avetinga abantu yali abaddeko mu vetting committee election zonna anywhere including wa prefect musomero no oli research expert kati gwe wakoze ngani who vets the committee chairman Nyazi Goma hilo cha chairman Nyazi edwachi bamita chairman Nyazi
bala chairman simulonde toloza ati mulonde wekamoja chairman Nyanzi simulonde chairman tuzudde fetuzaliddwa nga bamuyita chairman Nyanzi era bw'ojjofa nga bamuyita chairman Nyanzi taito z'omugeto bagikuwa lumu n'oba naye jajja bucha yiyo oba okoleredde tekikuvaako jajja bucha yoyo amanyaze mu geto gwani ono bamuyita ani yavuddewa okiwulira chairman mu geto yatereka ebibbe bagiyita nago chairman yabadde kapasite ezigerezeganya ne poliisi be baasibire yaninga abamanya ababbi bwobba bodo gitereka wani kati Nyanzi kyobulaba agagawaliddemu era ne mu kifo kyeyekwata informo ki sekita agimanyi bulungi kati yagaye erimu byolina okubba amasanyaze g'omuttaka wonna nebbanju mwe bagagawalidde abo ebyo ebyabwe era bo beeraliikirivu teri mweraliikirivu ga bbanju bobiri atayitamu chairman yafuddeyo n'akola press conference n'agamba abantu baagala kumutta of course abantu baagala mutta babbye sente ebbanga ddene ababbye ani abbi Nyanzi obuppi Nyanzi watadde wanekamu ekyo bagenda mukuba Nyanzi amuwoningi bagenda mukuba gw'omunoonya gavumenti emunoonya bajja nti ate kati kwali akyalinyawo alinyewo leero alinyewo gweleeta nti Nyanzi ba miliyoni 5 era abaana bamwe jangu tewali byalisiza ate omuntu akubbala akuwali sente nkutidde bwetumanyi abantu ababbyani era voice notes zijja yabalimba endorsement za Bobi Wine gwomanyi omuntu okugaa ti muganda wa Museveni senga soda abadde mubbi senga omanya nti beyakabba kati Nyanzi gwomanyi okugenda Bobi Wine badde miliyoni 1.5 emu kitundu emagere kate ziba za lisiiti simanyi ono ava Germany ova mu nsi kyeno Uganda okiwulira kati Nyanzi akuwa lisiiti kati abantu balina personal agreement waliwo omukazi wane Lubaga mutanakato yankubira nenda mwabya bankubira abantu bangamba Nyanzi tugenda mwabya nkugambye ne Edi yawe yennyini alinyeyo ekira abanupu bagenda wagira Ssemujunganda abanupu bagenda wagira Nsereko you are here I'm telling you nupu bagenda wagira Nsereko kya byayogera bifu alimba bamujja mudda trust bamuyize kabika yagenze program yajidduse bamwe mawe yaliyo atayinza program yonna nateekawo ebyo twi baagala mutovu kosi baagala kutta naye si gavumenti banupu bennyini and we are going to protect you like Kibalama tofiira n'otwekwasa lwaki buli omu yeekwasa Nyanzi buli avaayo Nyanzi bajjo yasokera ku Nyanzi bano bonna bani kati kolowooza emmata tazirimu sikakasa sirina bukakafu twamulabye ne full figure Nyanzi weenaalemu namulabye ne full figure abali ku kyemisana anti nkubuulidde full figure advisor wa president awamobiliza ku gulawundi ya meeting aba gulawundi si papa wamuwa miliyoni nyanga azitwala ngenkya yeewoza nti Nyanzi weenaalemu kati Bobi yakola atya oli mukulu we tamugobe tamukole mpulya Bobi yabajjeko ne stamp babadde bakuba nga abantu Bobi Wine yennyini ayagala bamme Nyanzi kaadi Bobi Wine ayagala bamme Nyanzi kaadi addemu afune trust emudduseeko waliwo edduse gwe togitegeera okitegeera ku Bobi omanyi woba olya miliyoni woba olina biliyoni toyinza kutegeera nti neekendeera ng'oli mu miliyoni 600 kati muli mu 600 neffe tuziraba zikola ki kakati otukudinga baka Bobi Wine alina okumma Nyanzi kaadi abantu bategeere si kya famire kati Nyanzi atadde omukono gwo buli wamu guli ddate mukyegera agutaddewo naye gwafekitinga Bobi kati Bobi alina okukola ekintu kimu ne balewisi Nyanzi ki Museveni teyagoba sale ku baminisita to calm the condition down Bobi kyanokola yes muvira mu Nyanzi omugobe naye ng'omubuulidde nekati kati kuno kugoba si kugoba naye kugoba kubuulidde Museveni tomulaba agenda kugobayo Nyanzi byakoledde Bobi Wine ate bye tuli mukati buli muntu ajje ng'aleeta be baamukolera ffenna tuleeta history gye byatukolera Sauda Madala tebamukuba n'okwekanga Nyanzi yawererako ku Bobi
So what katuleta abawerera Museveni tubatuuze ku state house kyetwagala. So Bobby anakola ki? Alina okuvaayo kati ndipate president akyambalirwa kwa kikyali kinene gyali. Ekiwulira taito tannagitegeera ene yapate ki president tennamunyumira. Newe naye munyumira ayita ne Cameron sawa zino wandibadde kachaye magere oyo ye leader. Yes na wade yamumye kadi na amuyita. Yes Museveni wakola tumulane bambabazi after time okomawo akulage ye leader. Kati ne Cameron yakakubira omusajja simu mulana tazikwata Bobby takwata masimu kugambe teri mutitizi muchi anti tali leader tali ali ashamed akyali kawadi okuba bold ogamba atwakumye ti Cameron ebesonywe ti kasita ngenda wangula ti ojja ba ambassador wange kwa advisor ku entertain. Yes Cameron abikiriza mwe ate olwaki gomba no banadde fe baba Museveni babikiririza naye might yokubanga leader wakuwa tolina nagamudamu oyo ye leader. Yes oyo Cameron ali mu capacity kirize anti wabatakkiriza teza tonnafuuka leader. Museveni ayiteka miliyoni kati saaza agayimba ku campaign zinagambye yoyo leader. Kati Bobi Wine okulaga amaanyi yita bwaganaaga wonna osimanyi bukamenyo ogabe nabamme naye mubere wano mu lujja era babere. Yes muyimbe ku struggle busobola oyimbayo anti babaganda toli leader. Yes oli leader toli leader.